Mumpe sente zange. Mumpe sente zange. Ange. Chemaya sente zange. Si zamwe. Those are proud to see. Kaya kusente Zaffe. Kusente Zaffe. Batu banja. Kusente Zaffe. Aki ya umu moja kumpa sente zange. Kukuta murungi. Bano be bavubuka abakedde ku kampuni ya Calbury Young Tours and Travel encha ya leero esangibwa mu kibuga Kampala nga bagamba nti amabanja gabali mu bulago oluvannyuma lwa kampuni eno okubawuddisa nga bwe yali egenda okubafunira emirimu mu ggwanga lya Sweden olwo ne balyako ensimbi zaabwe. Kubanga ekiriwo mwaka gwa 2022 mu March twafuna offers ezogenda Sweden okukola. Era kampuni eyo ne tusaba tusasule ssente etandike paperwork akola ki agenda. N'ate omwaka gwatuuka kuggwako nga tewali kikoleddwa. Kuba ne kampuni eyali eri gye yali agamba nti egenda tu employinga. Twakitegeera nti teri nayo te existinga. Ne batugamba balina emirimu e Sweden kola ku farm ng'okutwala miliyoni 6. Ne tuuka nga batubuzaabuza. Ova mwezi gwali gwa kuna receipts nzina wano. It was working in a farm. Yes, it was a farm, more of agriculture job. Yes, that was a job he had promised us. Bano bagamba nti betunda ko kumpi buli kimu basobola okufuna ssente bagende Sweden bakole anti obuzaliro siwe bukuliro. Nange ne Kampala nalina resigninga ku mulimu gye nali nkolera nga manyi ngenda genda kola ki kukola kati ni mu mbeera mbi nyo kuba n'ebintu byo mu nyumba naina bitunda nsula na mukwano gwange siyina wembeera. Before I went to them I had gotten a loan, so those people of the loan are pressing me back and definitely I'm just running up and down. I even don't have money for rent, I don't have money for survival, so completely I'm down. I have no money and when you go to him he keeps lying you, I want my money back. Bano kuli Brian Nsambu, Mary Atyang, tumusingize iya ni nabalala, bibalumiriza kampuni eno kubaba, idanga bano bawanvuyiza ku malobozi, ngabala gobu talibu mativu buwabwe. Mwetuwa hajieno kuzi ya kubaba, nye mpe sente zangi. Mpe sente zangi. Bane mpe sente zangi. Tumusime kukoye pa sente zangi. Mpe sente zangi. Olw'okubanga abamu ku bano ensimbi baazeewola okusobola okugenda okukuba ekyeyo mu Sweden bagamba nti sawa zina amabanja gabali mu bulago nga n'abamu ku beebeewolako ensimbi zino boolekedde okubasiba ate nga ne kampuni eno eyabasuubiza okutwala ebweru yabeefuulira. Embeera gye tuyitamu yabamanerenda abalala baagala tusiba. Amu tulina ku police bonds batunoonya. Nenga omuntu yatwala ssente zaffe waali lwe tujja tugaakimu mu Jack Friday jja. Buli lwe tujja ruga Friday jja, lwe tujja ruga Friday jja. Tutuuseeko ku kampuni eyogerwako era ng'agikulira ategerekese kerya tumusiime. Olulabye kamera zaffe ne yeesibira munda. Abavubuka bano ababadde beetimbye empapula eziriko emiwendo gy'ensimbi ze bawa kampuni eno bagamba nti ebyokugenda ebweru baabivaako dda oluvannyuma lw'okunyagibwa nga kye beetaaga kwe kuddizibwa ssente zaabwe. Twetaaga ssente zaffe kuba tulinze ekimala tukooye. Tetukyayagala. I want my money back. I don't want to go anymore. Ambeko atudize sente zaffe fe watuwa sente zaffe tetuna chache twagala twabivuddeko twabyesonyiye atuwe sente zaffe tugee tukole ebirala oba tunatembeya vira mu Kampala tujja kikola. Bano bakira boogera bajuliza nga bwe baloopa omusango gwabwe ku polisi ya CPS wano mu Kampala wabula ng'omwogezi waayo mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango agamba nti tebafunanga kwemulugunya ku musango guno kwonna era nga bano abasabye okuggulawo omusango olwo bafune obwenkanya. Ne tugezaako okuddukira ku poliisi ne tugenda ne wa DPC ensonga ne batugaba bagenda zikwasaganya paka kati tugenda myaka ebiri ku CPS waggulu awo. Tebazikwasaganyanga baatuuka nabo ndooza ne bagezaako ne bikolaki ne bigaana oba yabaliisa fe twatukanolowooza nti yabaliisa kuba twatuuka ne tulabanga bagyemu fuse omulundi gumu. Abavubuka abo tebanaba kututuukirira bo tebanaba kututuukirira kubanga reference gye balina bijingirire
teri mu bitabo byaffe mu records zaffe teri mu kati bali tubasaba batutukire tugulewo ki tugulewo omusango tebasirikeyo ne bagamba tubakiki obakiki batutukire mu butongole tugulewo ki tugulewo omusango Lubega Sadati Delta TV ya Masukuru.